azibwe amen yesu wafe mulungi amen nokusasira kwe kuberere mirembe jonna haleluya katonda wafe agulumizibwe katonda wafe awewe kitibwa oyo katonda achakole byamagero oyo katonda achayagala abantu be oyo katonda achayamba abantu be oyo katonda gulawo ni watabawagalawo katonda ali waggulu wensi zonna katonda ali n'amaanyi agasinga abalogo katonda ali n'amaanyi agasinga abasamize katonda ali n'amaanyi agawonya ebirwadde ebyalema abasawo katonda ali n'amaanyi era ayagala abantu be katonda agamba waggulawo tuwabaggalawo katonda akola ebyamagero ebisukkulumya entegeera z'abaana b'abantu katonda ali mumasekkati g'abantu be katonda atabongoota ate ateebaka katonda ayimusa abanaku n'abajja mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira katonda eyasimba ensi n'emisingi gyayo era n'agibala katonda akwatiire enjuba mu ngalo ze n'etamwokya katonda akwatiire omwezi n'emmunyeenye katonda abala enviiri ezikuli ku mutwe gwo katonda abala ebigambo by'oyogera buli lunaku katonda ayamba abanaku katonda taata w'abamulekwa katonda bazze w'abannamwandu agulumizibwe olwaleero yeebale kubanga akuumye ng'okyali mulamu yeebale kubanga akukuumye ng'okyali mulamu yeebale kubanga akyakwagala ensonga lwaki okyali mulamu olwaeri nti katonda akyakwagala bassebo n'ebannyabo singa katonda abadde takyakwagala singa tokyali mu nsi singa katonda abadde takyakwagala singa oli mufu naye ensonga lwaki okyali mulamu ensonga lwaki okyatambula eri nti katonda akyakwagala katonda akyakwagalawo mu nsi era togenda kufa njagala kwogera n'endwadde ebadde ekuchallenginga ng'egamba nti ogenda kufa munnange togenda kufa ogenda kubeera mulamu olaba ekitiibwa kya katonda gwe abasamize gwe batiisatiisa gwe ebiroota ebibi gwaloota ng'otambula n'abafu ng'olinga agenda okufa gwe enjala gweruma ng'olowooza enjala egenda kutta bassebo n'ebannyabo katonda akyali mulamu katonda akyasobola okugabirira mu linnya lya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu njagala bandiriza yonna gye musinziro tuwuliriza abatulaba abatugoberera bannange tubaagala nnyo amannya gaffe yeffe omusumba Emmanuel wamu n'omusumba Brenda Binaisa wano mu studios okuva emukono ku Dunamis FM we tusinziira okubaweereza okuva ku Righteous of God International Ministries twagala okubagamba nti tubaagala nnyo era twesiimye nnyo okubanga otuwadde opportunity ku ministering eri obulamu bwe olwaleero mu linnya lya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu musumba Brenda haleluya abaliyo mwenna mwenna tubalamusizza mu linnya lya mukama waffe yesu aleni nkulabako aleni mukama akwenye omukisa jona nkulaba watuuseda mukama akwenye omukisa n'abalala mwenna abagenda otwegatako mukama bawenye omukisa musumba bayibuli egamba nti akkusa katonda waffe akkusa akamwa kaffe ebirungi akkusa akamwa kaffe ebirungi yes akamwa kaffe katonda waffe akakkusa ebirungi n'obuvubuka bwaffe ne buzibwa bujja kati gwali ye yakkiririza mu katonda agenda kukkusa akamwa ke ebirungi agenda kakkusa n'ensiko agenda kakkusa n'enkulaakulana agenda kakkusa n'obujulizi agenda kakkusa n'essente bujulizi kigwe bw'oyagala leero katonda akkolere katonda waffe wayogera n'okukolaakola katonda waffe wayogera n'okuyambayamba akkusa akamwa kaffe era gwali eyo mogani nkulaba watuusedda era gwali eyo naw atulaba atuwuliriza katonda waffe yeeteeseteese okujjuza akamwako n'ebigambo ebirungi okujjuza akamwako n'obujulizi bujulizi kibwa badde okuumirira ng'ogamba katonda wange nange njagala kulaba ku bujulizi njagala kulaba mu nnyumba yange njagala kulaba mu maka gange njagala kunsesa ku nseko olwaleero luno tukusabidde katonda omulamu
mulamu oyo yatonda eggulu n'ensi oyo yalabirira ekigambo kye kituukiriza oyo katonda agaggawaza katonda ajja abavumu enfufu n'abatuuza n'abalangira akamwako akajjuze n'ebirungi akamwako akajjuze n'enseko akamwako akajjuze n'obujulizi akamwako akajjuze n'enkulaakulana amazima owobujulizi nga tokoowa nga obeere wakawa buno nti katonda yakoze kino ngataddamu ngaakuwa obujulizi obulala abeere yakakusa senseko ngaddamu ngaakusa senseko endala abeere yako abeere yakabaako kyakola bwati ngaddamu ng'akolayo ekirala ekyo kye kigenda okubeerako gwe atuwuliriza ekyo kye kigenda okubeerako gwe mwana wa katonda ekyo kye kigenda okubeerako ogwe akkiririza mu katonda leka ebirungi bijjule mu kamwa ate n'obubukaabwe n'abuza bujja kitegeeza akola mu ka rewind ka revanse najjuza akamwako ebirungi Veli obufumu kabwo nabuza bujja. Nabuza bujja. Kati gwali eyo aina ekirwadde ng'ekirwadde ekyo kyajja lwa myaka. Katonda agenda kuba ka rewind. Azze obufumu kabwo obujja amagumba gagazeemu amaanyi. Bizinensi. Ennyingo azizeemu amaanyi. Bizinensi agenda zizzaamu amaanyi. Bizinensi zidde bujja. Emirimu agenda zijjiza bujja. Otandika okukola nga bw'owali okola ng'okyali mu bujja. Laavu yali yaggwawo agenda jjiza bujja. Waliwo abampuliriza nga laavu ogamba ffe twekaddiyidde munnange ebyo by'abaana bato. Naye Katonda agenda kukubajja eki ebintu abizze bujja. Agenda jiza bujja. Waliwo abagamba amaaso gatandise obutalaba obw'obukadde. Katonda agenda kuzza obuvubuka bwo obujja. Waliwo abagamba munnange ffe eby'omwami n'omukyala embeera ya kikadde twayisa bya kintu kikulu. Mugenda kuddamu mutambule nga mwekutte ku mukono. Laavu Katonda agenda jiza bujja obeeba otudde ne munno ngaze bwe ntudde n'omusumba Brenda. Laavu agize bujja. Musobola okwogeraganya mutambulenga mwekutte ku mukono mutambulenga museka mutambulire mu mmotoka nga mukyali baagalwa emyaka Bayibuli egaa mu kitabo kya Yoweeri essuula ya kubiri okuba ku linyi lw'abiri mu ttaano n'abiri mu mukaaga nti ŋŋenda kkomyawo emyaka akawuka gye kaalya ka lusejjera n'akasaanyi emyaka egyaliibwa n'akawuka kitegeeza emyaka egyayonoonebwa katonda agenda gikomyawo emyaka gye wali olina okuseka n'otaseka katonda agenda gikomyawo emyaka gye wali olina okufumbirwa n'otafumbirwa katonda agenda gikomyawo emyaka gye walina okutambuliramu n'otatambula katonda agenda gikomyawo emyaka gye walina okubeera united ne famire yo katonda agenda gikomyawo katonda agenda kuddisaawo emyaka egyayonooneka waliwo emyaka egyayonooneka mu bulamu emyaka egyayonooneka mu makaago emyaka egyayonooneka mu bizinensi yo ng'okola naye nga ssente zikuyita mu ngalo bayibuli yo gy'osoma egamba katonda agenda kuddisaawo emyaka njagala kusabira olwaliro mwana wa kitange katonda akomyewo emyaka emyaka gye wali olina okukoleramu embaga naye ebintu ne byekyanga omuntu n'akwekyangirako ebintu ne bigaana katonda akomyewo emyaka omanyi osumba Brenda katonda bw'aba Aristowaringa not in terms of days or weeks or months. Katonda Aristowaringa in terms of years. Katonda bw'aba akomyawo akomyawo emyaka waliwo abampuliriza right now ng'emyaka nga 20 ogimaze mu busibe emyaka nga 25 okubala wamala okusoma omulimu gwabula katonda bw'akomezaawo emyaka otandika okusanyuka otandika okuseka waliwo abaali abafumba musumba Brenda ng'okubala baafumbirwa tebasekangako nga babeera mu mbirigo babeera mu kulwana nga yagenda mu bufumbo ng'asuubira ssanyu ng'asuubira mirembe ng'asuubira kubeera bulungi naye ng'olwatuukayo bw'ati n'asangayo maziga ne babeera disappointed nga kye wali osuubira si kye wasangayo nga wagenda olina expectations olwatuukayo ogenda okusanga nga bye wali osuubira si bye wasangayo bye bagamba si bye wasangayo kati watuukayo n'obeera disappointed kati walking frustration in manifestation owulira embeera ya
kuba ohulira ebintu byagaana ohulira oyina emyaka gye wayonoona ohulira oli eyo ogamba wano si we nali nnyina okubeera ono yandimba mulimbi n'anteeka mu kintu kye nnali siina kubeeramu naye bayibuli mweti bwegamba katonda agenda kuddiza emyaka akawuka gye kaalya ka lusejjera gye kaalya kankubulire mwana wa katonda ogenda kuddamu oseke ogenda kuddamu weeyagale ogenda kuddamu otambulire mu birooto byo ogenda kuddamu katonda agenda kukomyawo emyaka omwaka ogwo gwali olina okusekeramu n'ogumalako ng'okaaba nsabye katonda akomyewo omwaka mu linnya lya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu ekyo ekirwadde ekyakuteeka ku ndiri nga mu kifo ky'okuseka nga mu kifo ky'okusanyuka obeera ku muliri ng'okaaba obeera mu bulumi obeera mu bulumi emyaka gyo gyonna ng'ogimazeeko mu peyini nsabye katonda omulamu akomyewo emyaka ngenda kuddiza emyaka akawuka gye kaalya omusumba Brenda n'omusumba Binaisa be baali mu situdiyo twagala kusabira olwaleero katonda akomyewo emyaka buli mwaka gwonna akawuka gwe kaalya katonda agukomyewo mu linnya lya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu simanyi ampuliriza kikyoyitamu simanyi ki sitaani kiyakubbiramu omanyi musumba Brenda bayibuli gye tusoma egamba mu kitabo kya Yokaani essuula ya 10 n'olunyiri lwa 10 nti sitaani ajja kubba na kuzikiriza misoni ya sitaani kubbira biseera misoni ya sitaani kubbira myaka waliwo ampuliriza ngaoli actual olina mu buliri omuntu akwonoolera biseera ayina omukyala ayina n'abaana naye oli mu buliri owulira gw'oyagala ye muntu wo naye ali ku myaka gyayonono ogenda kadiireeyo mwana wa kitange akaseera katuuse buli sitaani kyabadde akozesa okubbira emyaka tukiribyukinga owoza ndi mulaavu naye nga gw'oli naye mulaavu ali komitedi akulaba gwayagadde saagala kwonoona naye njagala kubuulira mazima oyo akubbira myaka akaseera katuuse gwe agamba katonda nziriza emyaka gyange katonda abeeko kyakolera mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu mwana wa katonda omulamu kati gwali eyo nga wandyagadde otukubira ku ssimu oba otuweereza meseji osobola okuweerezako ekyokusabirakyo osobola oba gye twandiyise prayer request osobola oweerezako obujulizi nammwe abatulaba tubaaniriza nnyo naawe oweerezako ekyokusabirakyo osobola otukubira ku ssimu enamba zaffe ziri gye watereka wansi w'ekitanda obeeri wansi wa pirokesi
kyawandiikibwa mu kitabo kya Engeri essuula ya 12 nti omukisa gwa Katonda gwe gugaggawaza ate tagattako buyinike. Kitegeeza Katonda bw'akuwa omukisa ogaggawala. Omukisa gukugaggawaza mu mwoyo ne mu mubiri. Katonda bw'akuwa omukisa buli ekibadde kikutte kita. This is what the Bible means. Katonda takuwa omukisa gumu ate n'agattako ebizibu 10. Katonda bw'akuwa omukisa, omukisa gwa Katonda gukugaggawaza. Buli muntu yenna Yesu bw'asumulula abeera ddala wa ddembe. Kitegeeza nti Yesu bw'akusumulula togenda kuddamu kusibibwa. Yesu bw'akuwonya ogenda kubeera mulamu for good. Yesu bw'akuggyako ekirwadde ekyo kigenda kugemera ddala. Yesu bw'agobera omuzimu ogwo gugenda kugemera ddala. Kitegeeza omukisa gwa Katonda gugaggawaza. Haleluya. Praise the Lord. Tugendeko mu kigambo kya Katonda katono. Tuli mu Ezekiel. Ezekiel. Wotukayo Ezekiel chapter 12 verse 21. Ezekiel esura ya 12 olunyiriri lwabiri mwemu. Ezekiel 12 abiri mwemu. Bible gamba bwati. Awo ekigambo kya Mukama ne kinjigira nga kyogera. Nti omwana w'omuntu. Oh God. Lugero kiruno lwe mulina mu nyumba ya Isirayiri. Hey. Nga mwogera nti ennaku ziyitirira. Era buli kwolesebwa kubula olwabiri mu ssatu. Kale bagambe nti bwati wayogera Mukama Katonda nti ndikomya olugero olwo. So tebali lugera nate mu Isirayiri okuba olugero. Naye bagambe nti ennaku zinatera okutuuka. Zinatera okutuuka n'okutuukiriza buli kwolesebwa. Yebazibwe Mukama. That is very powerful, Pastor Brennan. Yes, yebazibwe Mukama Katonda wa Isirayeli. Chamani nye. Kigambo cha Katonda chamani. Ate kigambo cha Katonda kitala. Katonda bw'ayogera n'okola akola. N'okola akola. Katonda si mwana wa muntu nti asobola okwejjusa. Ate si muntu nti alimba. Katonda bw'ayogera ekigambo. Asoka kirowooza ako. Katonda tafa gogera. Olwaleero musumba omutwe gwaffe guli nti gwali atuwuliriza era atulaba nti buli lugero lwonna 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 olubadde mu nnyumba yo nga lubi. Buli lugero lwonna lwonna lubadde ku mulimu gwo, lubadde mu nnyumba yo, lubadde mu maka go, lubadde mu bufumbo bwo, lubadde ki nga tolwagala lugenda koma kati. Omanyi sumba Brenda, Katonda akomye engeri embi. Olwo lugero omusawo yakuwa n'agamba nti ogenda kufa ekirwadde ekyo. Nga lwe luli mu nnyumba yo lwe luvuga. Nga buli muntu omugambyeko n'okusibula osibuli. Katonda alina amaanyi agalukomya. Katonda agamba Ezekiel. Tigamba abantu bano lugero ki lwe mpulira. Olwo luli mu nnyumba zaabwe. What am I hearing in your house? Olwo luli mu maka gaabwe. You are talking like you failed. Olwo luli ku mulimu gwaabwe. You talking like God has abandoned you. Olwo luli mu nnyumba mu baana baabwe. You talking like God cannot reach out and help you. Olwo lugero luli mu kamwa ko. You are talking like you confused, you are gone, you are frustrated, nothing good will ever come out of you. Olwo lugero olukwetolodde. Oyogera bw'ojja nti Katonda takyali n'amaanyi gayamba. Oyogera bw'ojja nti Katonda akwerabidde nnyo. Katonda yagamba Ezekiel, Katonda yakka wansi n'awuliriza abantu bwe baali bagamba. Baalina engero, baalina engero embi nga bamanyi obulamu bwabwe bukomye. Baali boogera nga balaga nti Katonda takyali n'amaanyi. Baali boogera nga balaga nti tewakyali ssuubi. Baali boogera nga balaga nti ebyamagero byaggwayo. Baali boogera nga bamanyi Katonda takyasobola kubayamba. Okukkiriza kwabwe kwali kusannyalaziddwa olw'embeera gye baali bayitamu. Baali bayita mu bugubi nga bayita mu kunyigirizibwa. Baalina peini ku mutima eyabaleetera okukkiriza nti Katonda takyaliyo. Baali bayita mu maziga nga buli ssaawa basula bakaaba. Omulabe yali yabasannyalaza n'abaleetera okukkiriza nti Katonda takyabaagala. Ne beerowooza nti tebakyasobola kubotola. Mu mbeera zaabwe ne beerabira Katonda.
katonda ya batonda katonda na gamba keze keze kene lugero churu na wea pulira mnyumba za lugero churu tambula lugero churu wea pulira ewa agundi lugero churu ogereba lugero churu wea pulira kikwe inze mama katonda ya andekao inze sitira mikasiri wako fundiwa andamu sumba katio walero waliwa waliyo na wali nengero za gavu waliwa wadama musuma prenda waliwa waino lugero naga inze ndimu kou ewa fatuli bako mwze nina mgrupi ya wako waliwa ino lugero nga yiba mwita mgumba ya gamba munda angeze nima chini machi orumutu wange tenuini za kuzala mwana waliwa ino lugero nga yiye menye tebali muwasa lugero chini wa mpuni nanti mwini mwini rumutu mwofu na luvamu lugero chini waruli mnyumba yonti mwene wakula sete za zikwata mungalosu lugero chini wa mpuni na mga yogera mkama iti za mwana wange tebasoma lugero chini waruli mwuru wakufirizi wanga mwini choku watako chifa lugero chini wa mpuni nanti nze vandoga lugero chini waruli ya wanga mguwa siri mwene njegero liku njegereza lugero chini wa mpuni nanti nino musabiza niranya mazeke nirembe oya musabiza chasinga katonda ama lugero chini waruli mnyumba yonga mwudu wa muta kula akulana lugero chini wa mpuni nanti nza makaga angevaga loga lugero chini wanga wanda mwuri na weba soma teba ita lugero chini wa mpuni nanti fizi zimbuze mnyumba ya israeli mwari mwengero katonda na abuza lugero chini wanwe mpuni na abange gwari ya tulaba oyizo kuba mbule mwari wa mwari mwari lugero nga ba kugamba gwogenda kufa nga ba kugamba gwetoli fumbirwa nga ba kugamba gwawasirana nga ba kugamba gwari watisirani nga ba kugamba gwetoli gagawara nga mnyumba yohu mbule mwogo mwari mwengero ezita weza katonda chitibu engero mwze nkadie engero mwze sasoma engero naikize sina chirundi chenginza kufuna engero mwze ndi mubi engero ati ndi muduga engero ati nazala zala wana banjiteli ampasa engero mwze teteka kumere na cheyombe kende izeri ya wasetke nabikowa wakande rintu nabimala lukero chue pulira mnyumba yu mwze ndi wakulebelewa inze banene wachiri wachi simaji somala kufuna musaji anjagala inze bandange kumiaka jinojo mneje nina waliwo lugero lugenda maso mnyumba yu omanye musumba waliwa walina na lugero nga boba feria yeye ita feria nga boba aluza inze bandange oganze munanga zine bachiri wachi inze nazari wa mchalo elagina kunda mchalo inze gora wana somo kangwera inze gora wana somo kechiranze ize gora wana somo kama vilaze siza nya ize nganda kufumie lugero churwe pulira mnyumba yo kare yeba ziwa mkama katonda wa israeli yeba ziwa ya tonde brunesi kubaa gambia suburi lugero wana oruli mnyumba yo nti agenda rekomia katonda na gambe izeke gendo gamba wana wa israeli nga wetu zerero ngeenda komi olugero nga wetu liwanolero kugenda kunda mdu uri olugero lwade mbula mbula olugero lwonga Kogenda kudamuluwa. Olugero lwoku sabiriza. Kogenda kudamuluwa. Olugero lwoku gandiwa. Kogenda kudamuluwa. Echufume echu. Kogenda kudamuvera mulimo. Olugero lwoku gumba. Kogenda kudamukuvera mulimo. Olugero lwoku taba na mulimo. Kogenda kudamuvera. Olugero lwoku takora. Kogenda kudamu. Olugero banchaye. Olugero lwokoma. Kogenda kudamu kuchanywa. Ewawo. Olugero lwolwepulira. Bwati bwayogera mukama. Lukoma lero. Lukoma. Olugero lwa COVID-19. Bude lugero chuwe pulira mu Uganda lugero chuwe pulira mu Bangladesh lugero chuwe pulira mu China lugero chuwe pulira mu Angereza lugero chuwe pulira mu Zungu musoro wa COVID-19 lugero runo COVID-19 tasinga katonda man era lugero runo lino koma nani lugero runo lino koma abana ba katonda tugenda kudda mtu sare abana ba katonda tugenda kudda mtu sinze lugero chuwe pulira Olu tisa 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 Goli yes chono kwe mpulira Aparana isi nze ba giants Basa ulogo mdabe kwese Awanda ba esi ni malibu hiding Ekanise ni malibu hiding Ba giants ni mulyomu ye kwese Ne waduwa wa Dawudi ava imuka Abatamani goli ya zono Abagendo kuyimuka Basa anye walu geroruno Basa wadeva nye walu wakatunda chapo la monsi Waduwa mtuli zovu vayo Sitani asanyalala lugero chuwe pulira mu musumba binaisa era bible yogera negama nti okwole sebanga kwabula wali wabantu
wakwabula. Na mwindaba kama musumba Brenda. Inti mwindanya nende nisa wabu na. Benagaba Happy New Year. On the 31st of 2020. Waduwa musumbambi waduwa ya gami nagaba na emusa sire. Mwendale nagamba Happy New Year. Omwaka kuna wagwaya kutandika nalisi mani. Pastor, okuone se wakubuze. Ala ntuma gamba kakati. 2020, gwemako gendo kusingo omubi. Ne uliriza. Katonda gamba yogera. Alame nkome ino kutandikwa. True. Waluwa unabiyo mwari wukumaka nga kutandika. Banda bibara kuna biyari bitufu. Waluwa wakamu mwaka kuna kugenda kumera kwa amani. Waluwa wakamu mwaka kuna mulimwesani. Waluwa wakamu mwaka kuna kwa biyafayo. Na yate waluwa wala biyandela. Waluwa nabiyara wakuru. Awala bebigendo kumera u. Katonda katandaka kwe gulumiza. Awala ba. Ebibondo kuna biyatugendo kuitaku. Katonda katandaka kwe gulumiza. Katulila mwana wa katonda. Katonda kia yogera kigenda kutukirira. O kwale sebako tokiriza kwale se wakubule. Tokiriza kiroto chokufa. Katonda babata nabakuta. Aja kulira ko aja ojari no mugaso. Batonda bakufa. Kanjite munga tonda bakufa. Katonda ajari na chagendo kukozesa. Oba wali na kwale sebanga kwa mbaga. Hey. Abange tobiva kwa kwale sebako kugenda tukirira. Oba wali na kwale sebanga kwa kulinya nyonyi. Tobiva kwa kwale sebako kugenda tukirira. Oba kwale sebako kwa kwa kuzimba, oba kwali kwa kusoma, oba kwali kwa kweyongerako, okwole sebwa to kuvako, mukama agenda kutukiriza, bayibegamba, nti obwo kuba luli olugero olubi lwaliwo, abaana ba Isirayiri ne batandika n'okubulwa okwole sebwa, naye Katonda n'avaayo, n'agamba okwo okwole sebwa okwo, okubadde kwabula, okwole sebwa okwo, walina ebirooto, muwala gwe walina ebirooto, ng'ogamba bagenda kukola embaga, walina ebirooto ng'ogamba bajja kumpasa walina ebirooto ng'ogamba ngenda kuyamba famire yange walina ebirooto ng'ogamba ngenda kuzaala walina ebirooto ng'ogamba nze ngenda kubeera mutwe walina ebirooto ng'ogamba mukama alina okunfuula ensonga naye wetwogerera ebirooto ebyo bibadde byazibuze okwolesebwa kubadde kwabula nga wabivaako tuli wano okugamba nti tobivaako Katonda gwe wakkiriza mweteefuteefu okutuukiriza okwolesebwa Mwako, mwetefutefu okutukiriza ebirooto byo mwetefutefu okugagawaza mwetefutefu okuwa omukisa mbeera akyeyo eyinza okubuza ebirooto bye walina va ku bino ebya COVID va ku bino simanya bya coronavirus Katonda waffe talina coronavirus Katonda waffe ali waggulu nnyo waggulu wa COVID-19 Katonda waffe ali waggulu nnyo n'embeera ebadde kunyigiriza buli kwolesebwa kwonna kwalikwa kimulokole kwalikwa kimuwala gwampuliriza kwalikwa kimusajja gwampuliriza kwalikwa gula motoka abange tekunaba kufa okwolesebwa kwalikwa kutandika ki kutandika mulimu abange tekunaba kufa okwolesebwa okwo gamu yolesebwe kubanga Katonda waffe agenda tukiriza okwolesebwa olikusinga Brenda Bible yotusoma bwetu bwegamba mukitabo kya First Peter Chapter 2 verse 24. Egamba, he himself. Yekenyini. Yetika. Elibiri ya fe. Mumbiri gwe ye nga ye. Inti gwenange. Being dead to sin. Should live again unto righteousness. And by whose stripes we are healed. Kati yesu yetika. Buri chibi. Yesu yetika buri ngwade mumubiri kwe ye nga ye kati Yesu wabaya zetika bweto teke na kwetika Yesu ke yetika te wali chogenda kola kusani usakatonda nga Yesu ke kola kumusalaba wa sebo neba nyabo echulika katonda chakusibwa kumusalaba wa sebo neba nyabo omutango gwasa sulibwa kumusala wa sebo neba nyabo Yesu yetika buri ngwade opa kumusajja yasoka baka kumusajja anasembayo ngwade zonna ya zetika te yetika senyiga yeka te yetika musujja gwoka ne COVID-19 yalitandaba kubalibwa yalitandaba kubaawo Yesu yamwetika coronavirus kumumubiri gwe yenga ye era emigere gyakubwa Yesu gituwonya era tulangira mu linnya lya Yesu nti nabuli akwatiddwa ekirwadde kya COVID-19 katonda amu
mulwanye mulinya lya Yesu olugero lwa COVID-19 tulikoli mira mulinya lya Yesu ngate mikono jange no musumba Brenda tukoli mira olugero lwa COVID-19 away from our nation away from our people away from the earth God created away from the world Jesus died for away in the name of Jesus olugero COVID-19 tuluparalyzing tulumala kuraman oluze okubuzo kwale suba kwabana babantu oluze okubuzo ebiroto byabana babantu tulukole miramu linnya lya Yesu ekiroto kye kiddemu kibere kiramu okwalesebwako kuddeku kubere kulamu essanyu lyo likomewo mu linnya lya Yesu eyo COVID-19 it has caused depression in the hearts of people abantu bali depressed because of COVID-19 the Bible declares the joy I'm giving to you nobody can take it away the joy I'm giving it to you no sickness can take it away no oppression can take it away essanyu lyo eribbiddwa tuliragira likomewo isaba Katonda akomyewo essanyu mu famire yo isaba Katonda akomyewo essanyu mu makaago isaba Katonda akomyewo essanyu mu baana bo isaba Katonda akomyewo essanyu mu mirimo gyo isaba Katonda akomyewo essanyu mu mutima gwo nabyo omutima gwo olwaleero Katonda akomyewo essanyu Bayibuli egamba mu kitabo kya Zaburi esula ya 50:1 Restore unto me the joy of thy salvation isaba Katonda akomyewo essanyu ly'obulokozi bwe Katonda akomyewo essanyu ly'obulokozi bwe oddemose kenate oddemose nyukenate oddemoyi merate oddemote amulenate oddemote amulabawanganate ebirotu bwe tebigenda kufa isaba Katonda essanyu lyo likomewo waliwo akunirisa mike nawe essanyu lyo lyagenda buliwo otumula kusimu owulire ennaku ojjukira abantu b'otasobola kulaba ojjukira emikwano gy'otasobola kunyumya nagyo essanyu lyo sitaani yalibbawo ndagira ekyo ekitwala essanyu lyo kigende mu linnya lya Yesu ndagira embeera yo okutereera ndagira omutima gwo guddemu okusanyuka ndagira emimwago giddemu okusimayiringa ndagira amaaso go gafune esimayiro nate ndagira embeera eyo eddemu etuuke ndagira omuyaga ogwo gulekeraawo I command that storm to cease I command that storm to cease in the name of Jesus Christ of Nazareth ndagira embeera eterere I command that storm to cease I command that sea to be calm That's what we say in the name of Jesus. Ndagira ennyanja eyo etabanguse eterere ndagira oddemu otambule nate Bayibuli egamba abayigiriza baali ku nnyanja bwe baali ku nnyanja ennyanja gye baaliko n'etanda erumbibwa omuyaga naye Yesu yali mu lyato sifaayo omuyaga kyogukulumbye sifaayo omuyaga kyogulumbye famire yo naye njagala kutegeeza Yesu mu lyato mwali Yesu mu bulamu bwo mwali kati kino ekiwadde ekirumbye obulamu bwo njagala kutegeeza Yesu mu bulamu bwo mwali tegisinga Yesu maanyi Bayibuli egamba abayigiriza ne bazuukusa Yesu abayigirizwa ne bazuukusa Yesu ne bamugamba tofaayo tofaayo nga tuzikirira tofaayo nga tufa tofaayo nga tugenda tofaayo ng'omuyaga kututwala Bayibuli egamba Yesu n'azuukuka n'agolola omukono gwe ery'ennyanja n'alagira omuyaga gulekeraawo n'agugamba olina okkoma nsaba Yesu azuukuke mu bulamu bwo alagira omuyaga ogwo gulekeraawo alagira ennyanja eteeke alagira obulamu buteeke alagira amaka gateeke alagira bizinesi ziteeke alagira obulamu buddemu obulamu nate mu linnya lya mukama waffe Yesu nsaba Katonda olwaleero Yesu azuukuke mu mama bulamu bwo Yesu azuukuke mu makaago Yesu azuukuke mu baana bo alagira omuyaga ogwo guterere alagira ennyanja eyeterere alagira essomo emmaale gyeterere obufumbo obwo butabusetabuse nsaba Katonda omulamu agolola omukono gwe mu bufumbo bwo agolola omukono gwe mu bufumbo bwo mu linnya lya mukama waffe Yesu ekyo ekigezaako okutaka n'abaka nange nkizikiriza nange nzikiriza buli mwoyo gwonna okugezaako okutaka n'abaka Bayibuli egamba Katonda kyagasse tumalya n'akigattulula kye mba nsaba mu linnya lya Yesu ogwo omuzimu ogugattulula amaka ago ogwo omuzimu ogugamba nti ne bw'olikola otya amaka gayina okwononeka
Lange mbuna gira, mbobu sajia wa katonda Ngate nikono jange na mbubu sumba brenda mstudio Tuna gira obu wa mzimu, moringari abu kama wafe Yesu Obugeza akoku gangu, obu satula katonda kiria gata Tukukoni miraboli mnyari ya Yesu Obuzimu obu, obugeza akoku satula Agakago moringari ya Yesu Newe kabera kawala angaka inafiga Newe abera mukazi inga ya soma Newe abera musajanga inasende Baya ageza akoku mia katonda kiria tandika Makarago, tuchukoni mirabu Nimiari ya Yesu, ate tuchimara Mwamani, ibusari Doru wa alero, nekobu konobu Akatonda, nangereke naroya Akatonda, nangereke amani Da Akatonda, nangereke Feva ya Akatonda, etewe kubuti Kile na te Wali wampuliriza waiti nao Amakago gari kubu mkenke Amakago gari kupendeni Oulia enetemo gari zokubwa Neba imbuliwe gamba weti Tericha kuluanyisa Oh hallelujah Tericha kuluanyisa Sitani chana wese za makago Chigenda kulawa mukisa Tericha kuluanyisa chona Omulawe chagenda kuwesa Chigenda kulawa mukisa Nangeza vida makago Nisa vida familyo Wali wandela kago Kati, I'm putting this away now. Actual and a cabo gas at Tulukuka. No mwami wo, no mwami wo ya genda, no mwami wo ya genda, na genda gira sitani oyo, na gira sitani oyo, na gira sitani oyo, okugendera dala mulinyali ya Yesu, na gira sitani oyo, okugendera dala mulinyali ya Yesu, na gira sitani oyo, emizimu ejja kwata makago, emizimu ejja kwata makago, ingira gira jigende, ingira gira jigende, mulinyali ya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, teri kyakulu Anisa, china alimu kireri ama kumakago China alaba mukisa Nange chenfa ngamba Inti orwareo Insiba buli sitani Insiba buli chokora Insiba buli muzimu Insiba buli lubare Insiba buli biachika Empewo zewa mwe Ezibane sirumba makago Zira bombo lino orwareo Ngabye zira bombo lino Olwe muli nyari ama kame wafe Yesu Eche chuwande, echa rumba mumirigo. Eche chuwande, echa rumba mauguego. Eche chuwande, echa rumba mauguego. Inchi na gira chikute, muri nyari ya Mukama waffe Yesu. Omwana wa Katonda omulamu. Nambi eche chuwande, echa rumba mauguego. Wali wampuliriza olwaleero. Wali wachuwande, echa rumba mauguego. Na ye nchi na gira, iti muri nyari ya Yesu. Chirabo muriro gwa Katonda. Nambi chirabo muriro gwa Katonda. Muri nyari ya Mukama waffe Yesu. Omwana wa Katonda omulamu Katonda wa Ibrahimu Yakobo na Isaka ogambye lugero chi lugero choro limu nyumba za fe lugero choro limu nyumba za banabo ngalubade lubatabude lubabazeke mirembe lubade lubachenkaranya lugero lwabutafumbirwa lugero lwandwade lugero lwakulemererwa gwolina lugero chi aliyo gwatusaba nawe gwatusaba nawe lugero chi omulebe lwabade yayogera omulebe lwabade yakuterawo lugero chogo lugero lwakwata kusente nezikuita mungalo Lugero lwabizibu, olwaleero lugero olwo, Katonda waffe agambye, tugambe, nti lugenda kukomezebwa, abange, olwo lugero lubadde ku mulimu gwo, olugero olwo, olw'okusirana, olugero olwo, olw'obutaganja, olugero olwo, olw'okujeregebwa, olugero olwo, olw'okunyomebwa, olugero olwo, olw'okuzalayirirwa, olugero olwo, olw'okuvumibwa, lukoma kati, buli lugero lwonna, omulabe sitaani, lwabadde yakuteekako, buli lugero lwonna, Omulabe sitani, wabade ya ingi za mnyumbayo Weateka mwana mogo, lugero wangu wade Olu wabutazala, wabangu wabugumba Wabade norugero, maluri mnyumbayo Ngaba kuita mugumba, ngaba gamba ujiza ujiza toyi Bagamba tolizala, wata kurubu toruo Wabangu olugero, wabade uogereva Wabade wakuita, wanwona avalala Ngolugero uolina, balu kutuma, balu kuita Bagamba mbwe, olike chidivo, bakuita chidivo Bakuita yadiva, bakuita yatafumbigwa Olugero olwaleero, ndulumbagana, ndulagira lukome, nkomya buli lugero, olw'obugumba, nkomya buli lugero, olw'obutazaala, nkomya buli lugero, olw'okuvumibwa, nkomya buli lugero, olw'okujeregebwa, olugero olw'obutakola, olugero olwo, olw'obutakola, ndulagira lukome, abange lukoma, wabadde talina mulimu, wabadde talina mulimu, olugero olwo, olw'obutakola, nga n'omukyala gobeera naye, akimanyi nti tokola, n'omwami gobeera naye, akimanyi nti tokola, nga ne banneiba. Bamanyi
nti tokora olugeronga lwakuwamba lwakuzimba kakayumba nuli mu nyumba yo ndulagira kati mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ndagira olugerongo ogwobutakola lukomehe amazega gabadde mu famire yo ngamba mulina olugero lwamazega mulina olugero lwamazega famire yekaba famire yo mulimu olugero olwamazega olwobwavu okuva ku taata wo muli baavu okuva ku jjajja wo muli baavu ne maama wo muli baavu olugero obwo olwobwavu olubadde mu nyumba yammwe olubadde mu famire yammwe nga mwobwavu bwabukwata obwavu bwabayinga obwavu bwabazimba kakazimba akayumba mwane ku kyalo n'abaavu babayita baavu ng'olugero obwo luli ku kyalo kyammwe lubatambulirako nga n'abaavu ku kyalo nga nammwe babayita baavu ndulagira olwolugero lw'obwavu olubadde mu nyumba zammwe olwolugero lw'obwavu olubadde mu famire yammwe olubadde lujja lutambula nga lubava ku jjajja ne lukwata taata ne lukwata maama basenga baavu olwolugero olwo nagwo ndulagira lukome kati abange wabadde n'ebizimba mu lubuto olina olugero lwabizimba mu lubuto wabadde n'ekiwadde musaayi olugero olwo lwakirwadde musaayi olina sirimu olina kansa olina epatayitisi olina lukemiya olina sifirizi ng'olugero olwo lwe luli mu nyumba yammwe lwe luli mu bulamu bwammwe buli ssaawa obeera mulwadde lugero lwannawandwadde oli mulwadde wa mutima oli mulwadde wa mawugwe oli mulwadde wa asima oli mulwadde wa mutwe buli ssaawa omutwe gubeera gukuluma emikono gyo emikono gibeera gikuluma amagulu gakuzimba ndagira olugero lw'endwadde buli kirwadde kyonna buli kirwadde kyonna buli lugero lwa ndwadde zonna buli ndwadde zonna ez'omugongo ez'endwadde ezisimba mu mugongo ez'ezikuluma mu mugongo ebyo ebikutambula mu mubiri ebyo ebikutambula n'owulira ebintu nga bikutambula mu mubiri ne biva ku bigere paka ku mutwe bikutambula olugero olwo olw'endwadde ezo olw'endwadde olukulumya mutwe olukulumya ekiwanga olukulumya amaaso ng'obw'otunula mu kitangala owulira amaaso gakuluma amaaso gakubalagala amaaso gakusiwa owulira obulumi mu maaso go wavamu n'amaziga waliwo n'abaana bammwe waliwo abalala bensabira ng'abaana bammwe balina olugero buli ssaawa amaaso gamuluma buli ssaawa omutwe gumuluma ndagira buli kirwadde kyonna buli kiragiro buli lugero lwonna olw'ekirwadde ndulagira lukome kati lukome kati lukome kati leba amafuta ga Katonda agajja wengera embi ekisa kya Katonda ekijja wengera embi kijjawo buli lugero lwonna buli lugero lwonna olubadde mu nnyumba yo olubadde ku mulimu gwo amafuta ga Katonda gaago ago amafuta ga Katonda gaago buli lugero lwonna olubadde mu buweereza bwo amafuta ga Katonda gaago galugjawo gatwale twala amafuta agajja wengera embi twala amafuta amafuta gaago gaago gayita gaago gakutomera muwala gwe yonna yonna gy'oli amafuta gaago gakutomera agajjawo buli lugero lwonna buli ekibadde kikwogerebwako ekibi mukazi gwe amafuta gaago gayita ku mulimu gwo gayita mu bizinesi yo gayita mu maka go gajjawo buli lugero lwonna olubi olubadde lukwogerebwako gajja woho buli lugero lwonna musajja gwe obadde n'olugero nga bakwogerako gwofiirizibwa yagwe atafuna mirimu yagwe gwe batasasula olugero lubadde mu nnyumba yo lwabutasasulibwa buli gw'okolera takusasula buli gw'okolera aleka akusuubiza buli akusuubiza takuwa buli akusuubiza nga takuwa olwo olugero olwo olubadde mu maka go olubadde mu bulamu bwo olwobutasasulibwa ndulagira kati nagwe olukome gwabadde walwampuliriza nga gw'oyagala kusoma oyagala gezi gaakusoma naye obadde osoma ebintu oluusi n'obyerabira olubisoma bw'oti n'obyerabira kati njogera eri buli lugero olwo olubadde lukwerabisa ebintu olubadde lukusiruwaza bye wasoma n'obyerabira ndulagira lukute lukute mwana gwe lukute mwana gwe nsabira abakandidati nsabira aba P7 nsabira aba Senior 4 nsabira aba Senior 6 beeraliikiridde bagamba ki kyetunakola mu bibuuzo ki kyetunakola abange nsumuludde omwoyo wa Katonda abajjukiza bye mwasoma omwoyo wa Katonda abayigiriza bye mwasoma nabuli asoma yenna nabuli asoma yenna laba omwoyo wa Katonda amafuta gaago agakujjukiza byonna bye wasoma byonna bye wasoma ogenda kukola bulungi ogenda kukola bulungi ogenda kuyita mwana liteeke liteeke nzigana nzigana mu mpapula zo buli liteeke yonna buli kibuuzo kyonna ky'obeerabadde omulabe ky'abadde ategese nti ogenda kyerabira ekyo okigaana nsazaamu buli pulaani ya mubi eri emisomo gyo eri emisomo gy'abaana bo eri emisomo gyo buli pulaani yonna omulabe ky'abadde
tese eri abana bo ngisazamu plani yokuboza fizi yokuboza tuition yokuboza bazade ba fizi yokuboza bazade ba tuition eyo ngisazamu bana mwa mpuliriza nabo bazade mwe abasaba nafe abana babo bagenda kusoma bagenda kuyita bulungi muri nya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu buli kwolesebwa kwonna okubade kwazika kuzuku sakati eba wafutaga Katonda akazuku sa okwolesebwa okwokuli nyenyonyi kuzuku kakati kuzuku sa mukama akutukiriza baibe gamba ekisera kituuse ekisera kituuse atukirize okwokwolesebwa nti tekuli ddamu kulwawo nate okwolesebwa ako kwali kwa kuzaala wali wanda bakati nga gwe obadde ofuna embuto nezivaamu obadde ofuna embuto nezivaamu embuto zobadde ofuna nga zivaamu olina okwolesebwa okwokuzaala abaana olwaleero Katonda waffe nga bwali omulamu olubuto olwo terugenda kuddamu kuvaamu ddamu ofune ddamu ofune waliwo omulala olina okwolesebwa kwa kuzaala balongo abangendi wano okwogera mu studio ne musumba binayisa nti ogenda zaala ogenda kuzimba gwalina okwolesebwako okuzimba ogenda kuzimba alina okwolesebwa okwokulinnya ennyonyi tobivaako tobivaako Katonda agenda kutuukiriza okwokwolesebwako olina okwolesebwa kwa kugula mmotoka olina okwolesebwa kwagenda kwa bweru olina okwolesebwa kwa kubuulira njiri olina okwolesebwa kwa kuwona kigwadde olina okwolesebwa kwa kuwa bujulizi buli kwolesebwa kwonna okubadde kuwabula mukama akutuukiriza amafuta agatuukiriza okwolesebwa engalo ya Katonda etuukiriza okwolesebwa yiyo yiyo mu bulamu bwo yiyo yiyo mu maka go yiyo yiyo ku mulimu gwo yiyo okwolesebwa kwonna mukama akutuukiriza akutuukiriza kati mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu twala amafuta yambala amafuta yambala ekisa kya Katonda ekituukiriza okwolesebwako yambala amafuta yambala amafuta amafuta gago amafuta gago gatwale genda okole sente genda ogagawale sente zinywere mu ngalo zo tambula amawanga zimba amayumba ensireke kumanye beera waggulu nnyo beera mutwe so simukira omukisa gwa Katonda gugende naawe ekisa kya Katonda kigende naawe engalo ya Katonda etambule naawe mukama kubire buli mulabe yenna buli mulabe yenna abadde yagolokoka emyoyo egiva emagombe egiva mu nnyanja egiva ku kika.